Hope Channel TV, mwe bale kubeeranga ko mwe balenga kulinda programs ne mula programs zokayo. Keep on telling you, Hope Channel TV ye TV yokusobola okulaba n'abantu bo, abaana bo, mikwano gyo, n'obulungi enjiri okubuulirirwa ebyobulamu. A lot of things are found at Hope Channel TV. Mwe bale kutulindira like bulijjo. Akaongezi ka leero tuzze bachara. Eddoboozi y'omukyala ku Channel TV buli Sunday saawa bwezi tisatu. Eddibwamu buli nnaku lwa Wednesday saawa kumi. Bw'oba wagimisinze tewabaddewo wadde ova ku mukolo, anything can happen. Komawo saawa kumi ogirabe. Alternatively, mukozese emikutu gya Hope Channel gyonna. Kwetuli ku YouTube, ogenda ku YouTube n'oteeka mu Hope Channel. Ogenda okulaba ng'ekuleeta, ogenda ogamba videos. Ogenda ku videos. Then inga ogenda ku video wonna bo walaba ne bw'otalaba like, bambi mu liking. We need following. Ebirala mu bi liking, ala bino mu bi liking, mu following, mu subscribing, everything. Thank you so much okwekumira ku doubles ly'omukyala ku Hope Channel TV. Akaongezi ka leero. Nina abakyala wamu nange. Abachala abalunji. As usual tujana abachala na togeda kumida mwejenja uro. Oralelo mulamwa achigwe tugendo kogeda ko. Mulamwa gwe tugendo kogeda oguli. Ujaka abagize nebuchita na ya wasinga fetucha achirimu. Chichi atutuala. Oyo gwoli neka gwoita housemaid, house manager, house help. Wamufunoti. Biali bitia. Buzi buzi bo wasanze somla magwa leo tugenda gamba common mistakes ezikolebwa ngatu funa abachala oba abami abatuyamba kawa kawa ya shamba boys oba they are in house abamba bela no mukozi omwa babiri basatu wherever ne waita mu mitendela chi chiche wonderful day nyo okola waliba do okola kisinga walino omukiso chikola oba uzibu wali bunji nyo ngolino obulongo bwegasse nga tolina kyakola omulimu gukubanja obufumbo bukubanja okyamaliriza degrees manyi oli ku masters n'okuzaala kukulinze ko gubajja yajja oba mukozi kikaaki ajja yajja. That was then common mistakes ezikolebwa nga tufuna abayambi ba waka. Akaongezi ka leero nina abagenyi baffe abalungi ababeera ku ddoboozi ly'omukyala bazze kwogerako naffe ku nsonga eyo gye twogeddeko. Which mistakes and how can we manage them? Omukyala bwegenda okutandika naye. Wow, thank you so for being smart. Thank you. You're looking Brenda. Beautiful. Thank you, Brenda. Amanya. Amanya, nze Stella Sekaja. Era nga bulijjo. Nsanyusa okubeera wamu nammwe ku program ya feno. Ddoboozi ly'omukyala. We've missed you for a while. I've missed you too. Yeah. Tukwetaaga nnyo kubanga bingi by'otwongerako. I have my daughter here. Kawala kange. My sister, who are you? She's my mom. Mwana sera na nyina. Nyo. Nefete tuseze tuze kogera bitugasa. Ndi msanyufu okubanga oli wamu naffe ku programu ene ddoboozi ly'omukyala mukama akuumisa. Amina. You're welcome, Anita. Anita, she works with Anitex. Antex Saloon, Erikwe Mwem Plaza. Yet love is so good. Yes. She's Antex. Thank you so much, Antex. Ensonga yale.
kudobozi omuchala. What are these mistakes that we normally make while hiring? Ngotuma alo mama sega nsidi na mtu nonyeza yawo kuchalo. Owana wamanyi nino gendo kola nino gela elete midi musiji sawala nyamba. Ala tugendo kuwa masimu ngozirika. Nsobi ichezo za tukola. Za tukena. Nila tanki ana mchala sekaja. Brenda rantale jombwe omwele zao kudobozi yo mchala. Mchala sekaja. Well, chibu zecho Brenda. Chinzi zayo emiaka jiri oronga ntandika nango lugendo luno. Oraba house managers. Kwegamba ogenda okulaba nga okuze obodia olirubuto omwana ja wetegeka. Ngotandiko okwetegeka. Yes, ogenda okulaba nga maybe olina akalimu kokola. For sure bw'ofumiitirizaamu olaba nga togenda kusobola kumalako. Na mbeera ya kukwasaganya buli kimu ewaka ate ne ku mulimu. N'ogamba why kankole ki kanfuna omuntu ankwatirako ku mirimu gino ankwasaganyizaako yes ky'ekigambo ekituufu. So mu mbeera eyo jukira oli first timer nji by'otamanyi oba oliawo olina muto tomanyi na ngeri ya kubuuzaamu muntu batugamba interview them tomanyi tomanyi na kiki akubuuza. Chomanyo kufumba. Kuwa nzukira. Nzukira wena funa omu house manager ya soke la dala. Yantuni ila nanse kere da. Ngala bila dala. Mwana na mwana. By the way, mwana mtu. Yes. Kuwa for sure, I got married I think at 22 and a half. So, nta ndike mbele yo, 1 year later, ngana atero kuzala. Nenfuna omuwala ne mubuuza nga simanyina bya kubuuza nzukira nakubiranga mamange ne mugamba mami kati mbuuza eki mugambe ntya manya ntya nti ye mutuufu you know so nzukira natwala butwazi gwe bandeetera bwe nabuulirizaawo neetaaga omuntu anyambako oli naŋŋamba nze nina omukazi omuwala asobola okuyambako ku mirimu so saayita mu mitendera gyonna gyonna sirina nnyo sinza gamba nti nina ennyo kye nnakolawo kujjako kubuuza wa myaka emeka nti myaka 19 nze nali wameka 2 mu 3 by then 2 mu 3 so neŋŋamba it's okay kasita mmusingako obukulu naye iyo ndooza ye mistake esooka saamuwana interview saamanya ki kyakubuuza netutandika najja n'akaveera ke n'akakeesi ke n'akasawo ke omuwala ono bwe yatuuka mu nyumba nzijukira bulungi nnyo najja mu buli kimu mu friji n'agikuuta najjayo amasepiki gonna buli kimu n'addamu n'agakuuta gaali gatukula n'ebikopo byange byali bitukula naye n'addamu n'akuuta n'agenda mu kinabiro n'akikuuta kyonna n'asimula ennyumba yonna naye ate yali agisanze ekolaki teddugala. Naye ne ngambo why kirabika webibeera ebyabakozi webiti webibeera. So as we are growing up walinatoloba mami nga higher reserve house helps awaka bwe yakikola omani branded da fe twakulanga n'omuntu myaka 8 nga yaliwo nga ye anti aliwo n'afuuka part of the family muyita ne baba yes nga temukirowooza temumanya nakumanya oba bamufuna ddi oba kwegamba nga tetubimanya naye anti wokula nga gwe kati gwe mami. I'm just imagining wakede no simula kayumba ke bikopo byo bitukule se pitizo zitukula. Mwana nazi kuba mu lusiti mwa ya buto. Na ye mukama that is communication. Yes. Akulaga obulam. My boss it should be like this. My boss it should be like this. Not like the way you're doing. Now she's becoming your teacher. Oh my God. Kati atenze na sangi bwe bisere byo nga nange ntya. For sure, ne confidence oba togirina egamba nti ate tuli ku kiwano so nange nasirikanga because if she could come now n'akola byakoze bijayo so mugamba gundi osanze bitukula start from here masabiti galeke kakati genda mu kisenge gy'obootereza kati olina embavu ezoogera ne luli buli kimu kyakutuukako ng'otunula butunuzi oti
So ensobi ya sokera dala. Sa manyana watu interview. Did you get to know your mujje? Wali womuchale gwebangamba ye gwe mulimu gwakola gaba ba maids. So ne mukubira simu yeye yankakasa. Chomwala mulunji. Ningenda ne muno nayo. Tomanyi ba muzala. Not at all. Tomanyi java. Not at all. Toka kasana kulubwe. Not at all. Tomanyi byabulamu bwe. Ate nendaga muntu nga baba tebazirina ebiseere. Ebiseere bya. Taina chimukwata. Taina chimogerako ajana kavera kinayigirawe. Mm. Anita, what are the mistakes? Mistake here are identifying. Ndite yakola background check. Takola background check. Interview no. Tamanyo mwana yedida mbogo yedida. Tamanyi muradde mulamu. Tamanyi ava ani amuzala. Omanyo kwera no mwana nga tomanyi na java. It is a risk. I had a friend of mine abafiru mwana nga tomanyi alibatandikira. Oh. Nga ina kubide ya mulete ya mulete ba mumu wa bubi. Esimu baina yone ya food. Balina yone ya food ne ya mbo. Ne batagala omwana yali aveyo. Abazadde ne balyoka bakuma omuliro. Owaffe. Oh Jesus. Okukebera abakozi ne tumanya gye bava is basic. Yes. It is basic. Yes. Anita, what are the common mistakes? Kakati buli kintu kyonna kyogenda okukola waliwo yali akikozeeko. So it is wise to consult ababa babaina experience. Aba yise waliwa abantu ababedde n'abantu for some time babadde babonye ku ntalo za bamenyi. Bamanyi ekyokola. So before ngatona mufuna. Do that research. Funa views awe manya bye balowooza ko nawe bobigatta n'ebibyo kubanga ebintu ebimu tutomera bitomeri mu bulamu naye tewali kyotomera kitabangawo byali bibaddewo kati waliwo ababiyitamu babiyitamu batya babeera batya successful okubanga batuuse w'obalaba myaka 8 ng'omuwala ali waka webale nyonga they manage waliwo n'abamaze omwezi ogumu ne week you need to hear different people n'ogattagatta kati bw'oba omufunye omanya w'otandikira n'otatomera na kugwa mu nsobi bwe zityo nga muganda angeze yagwamu endala ensobi we don't do research ku companies desperate ne tukulembera nnyo nako manyi we tubeera akakati olina olina meetings ne bossi wo ne trust me we bana kuganti akanako bakatomedde bakanyigidde mu motoka you will not sit in that meeting so it's better no call a decision ye singa ko than okurashinga into something at off no buzibu we you say after do research on that Anita. Company Anita ngangendo kola research ku company neta agwa obabi nebya bakozi byote kisikikulu do you need to pray yes that is the first thing to do because this part of you akumanyi amanyi nebyo osobola n'obunafu bwo so seek God saba but still do research kwa Katonda yakuwa magezi agasalawo ekirungi n'ekibi ne kati tuba desperate oyina retreat olina meetings oyino ku meetinga na ye family wano we bateli stable olina report yo kumaliriza wane wakabu abataba stable you're wasting your time kubango jaku oli mu meeting bakweleze message we are in the hospital omwana ukugulu aina ko mu ayide boss wone bwo muti otya jakubuze kibuzo omuddemu kugulu boss akugamba chicho badde chikugulu I have to go, you know, but first sit back. It is very bad, by the way, to be desperate. Oh, kubaira ku desperate, kuchintu chona. Desperate for job, desperate for looking for someone, desperate for marriage. Desperate is evil. It is not godly. So never be desperate in life. However, you need a maid, you need a helper, but first calm yourself down because your family comes first. Yes. Take time, research. Bwe kiba kyetaagisa kugenda wa muwala ono gye bamuzaala, genda yo. Ojja kugendoleta omuseze waka. Anita, fetutuula wano, either mu office oba ku page, ku group.
no where there's a group on gas that I need a married. I'm very desperate. One of the members, Tomumani, she's a group member. Nina Gwenina, Ben Namba. She's just a member in a certain group. Ben Namba. Ngokuba hello chigano mkozi ajadi sente meka mwetaga kampeleze transport it is wrong no mala no we sente meka transport mitwalo mkaga namba ileta manyachi sui ngowereza it is bad because it is even dangerous osobola okufuna omuntu ngono jave wabwe basezi abelenga basere chido. Yes, and it happens. Nze nafunako akawala. Kali kato. Nenge wawe basezi. Nero kuba I was desperate, needed a maid like soon as in 20 minutes mwetaga. Neba mumpereza. Kati one time, ne mgaita, ndi mkoza, ne mgamba, anaiti, nsibira ako kumazango. Na itaonga ichidomola maziga ikakumbe bye wawe bimulinye you know mukama wange nga yangambye nanga yono gwowo omwana amutwala ajja kumusula ko mulugudo bwolum ane ndo za lugezigezi lwa basajja kati olwa yagala nfire mu mirimu kati si kyalina nakutukuwulira. So it is very good to take time and pray and take time know where that girl comes from. Amukwadama nyabe wabwe oba agenda kuzuka kumwenda ataniko kuluma amanya asire abero otuisa god okitegera kati nga gwo tufunira abakozi ababi abempisembi it is very kubanga omwana ono akutta abana bo mu ngalo bwati naye what does it take for you to have 2 days off no manye wabwe je bamuzala no mubulira ekigambo desperate is the baddest. It is really dangerous kubanga obudire nyumba yo jopangisa ku sente ezizo obaje wazimba ku sente ezizo no lyoko okwata omuntu gwota manye je bamuzala gwota manye bimukwata ko no mulekamu si mulekamu wokange nyumba nzigule. Omuleke debyo bugagga byoka Katonda byakuwadde mbulamu. Katonda mubulamu akuwadde abaana. How many they are? Akuwadde omwami gw'olina naye olese omwana okulabirira muto oba mukulu yazaalako n'ababe yabalekayo balina gye bali tokoze background check-up. Tofuddeyo kumubuuza bigenda maaso omulesa awaka. Kubanga encha otekwa kuwela mu office ku saa 2. Ofuluma bwo omugamba kati bomala anongogira anongogira lele sweet. You don't even take time kumuyigiriza. Especially those ababeera n'omukozi nga alina omwawaka. Abeera n'abasukka omu oluusi oyinza okugamba nti oli omukadde ajja kukola ki kuyamba ono. But our time tuvaawo nga tetubalabidde. How sure are we ne Katonda atukumye? Nyo bino byetulabako ebitono ne mulaba ku video nga bugize bisoboka neewuwo kuba Katonda akukumye lwakisa. Wow. Because everything starts from home. What are the expectations of the boss? If I happen to hire a maid, a house help, bichi byemba nsubira ate nga njagala abikole bulungi. Okay. Brenda, buli waka wanjawulo era engeri ebintu gye bikolebwamu mu maka agenjawulo nayo I want to acknowledge buli waka waina engeri gye wakolamu ebintu byago naye kakati nze nganze Stella wembanga mfunye house manager nandiyagadde okusookera ddala nsooka n'entunira season ey'obulamu bwange gye ndimu season ntegeeza ki nina abaana bato nina baby kitegeeza ki kyensinga okwetaaga mu house manager ekisa okwegamba njagala omuntu ng'ali kind omuntu ng'ayina demeanor kwegamba so kusmilingako aso kwegamba alabika nti ali simple. Sagala nyo kadimina akantu ako ba personality oluganda kati awo kikyuse Brenda gwote lo kyuse ebintu bino bulungi naza kulaba oleta ekigambo ekinene muluzungu era kalaka asmiling akimala. Yes, kwegamba njagala season y'obulamu gye ndimu bwe mbanga nina ba baby abato netaga omuntu ali kind
Kindness nze yensokera ddala ku list yange bwe mba nnoonya yes kwegamba nga tali kwa fena tuli banjawulo ebikula byaffe byanjawulo yes omuwala jjanga bamugande jolange eriyabaala abaana aba eriyabaana aba bwatukere bu nachi situla nga she is not a good person at heart. How did you differentiate that? Ha, anti raka tuzi. Why go back to Chanita ni ngamba? Ntuka no wasaba. Katonda kuwa that insight. Yeah. Na ye ate tukubanga kakati tugera amazima tusabye nze kati myaka nga 10 nga nkoze abantu abenjawulo. Na ye obero sabye yes na ye last year bizu tubiyitamu. Na ye sigamba nti ate chibi. No. Kubanga kati ate kati nze wentu se nina confidence eno mukusaba. Nti mwe mansabye ne bigaana wakati wange n'omuwala mutabulungi omutima gwange ne ngamba kiganye mukama ina champonyo obolyawo ate ne bwe nkuba simu omuntu n'atajja yakumanya nti owaye mukama sikwe kubadde okwagalako tabadde wange so ninewe emirembe ku mutima. Songa ate luli edda wawalirizanga nnyo n'ogamba bannange omuwala ajje omuwala n'akugamba bannaye mami ninosoka okwoza engoye zange nja kujanja njangu nazo jazoleza wano kwegamba olumu nammwe neweesanga abakyala ng'ofoosinze ebintu bingi songa ate omuntu waabawuwo kubawasabye bwaba si wuwo bamaama tuyiga okukkiriza tabawuwo so nze expectations zemba nazo kisinzira ku sizoni y'obulamu gye ndimu abaana bange naddala bali mu myaka ki beetaaga ki okusinga so kitegeeza bwe baba babebi neetaaga kindness neetaaga obuyonjo neetaaga omuntu ng'ali organized. Yes, sijja kubolaba olumu naffe mwefubako mwembi mwefubako kubanga olumu organization eva mu kikula kyamu naye ate olaba waliwo zino principles ze batugamba Pareto principle eya 80-20 twala ebirungi 80 omuntu byalina byatatereza 20 byesonyiwe wewe mirembe Anita njagalo yogere ku 80-20 Ninda ko Brenda njagala ngambe nti ateka akati kuba house manager ne percentage zo katuze chuse mu kokola 60-40 esola nokubera nye wali nga ye nungi 60 nga ye mbi awo kiba dangerous oyo mute minzani ebeganye oyo mute Brenda, kirungi okusettinga boundaries zo. So, omuntu yenanga anoonya omukozi. Let them put it into mind. Nti priorities matter. Yes. My family values do matter. Yes. My children matter. Yes. Sibaletera kwala. Sileta muntu nga sisose kola background checker. Sisobola kuleta muntu nga sebuziza ku Katonda. Sisobola kuleta muntu nga nafunyemu enkenyera mu kusooka. Yes. Nempaliriza ennyo. Bakuyita kuwalirira. N'okiremerako nnyo kalaje. Agambye takolera ezo zino za kalaje. Agambye tayagala baana. Kale namuteeka ewa sister wange. Agambye kino takikola. N'owalirira ennyo. Omukozi n'afuuka mukamawo. Omukozi n'afuuka. Anita, how do we manage the 20 MB? Mbi. Okugumikiriza kirabo kya mwoyo. 20 mbi ogenda jingamba nga tuvudde mukumula kuno abagalwa katumulemuko katono tugenda koma. We are going to start. How do we manage abakozi abatamanyi mirimu? How do we manage abakozi abali disrespectful? Bwe mba nga nfunda omukozi mistake children nakola nga sifuddeyo. They are mates who are disrespectful. Some mates are very weak. See you then.
tugenze okuwummulamu nga njagala ombuulire tana atugamba nti tulina okonsidaringa omukozi 8-20 eyo neri parental naye olesa omukozi ngaali totale biro yolevo bakuwadde akakozi kakumi n'ena emirimu gy'oyagala akole gya mukazi wa myaka 25 and those are your expectations tofuddeeyo nti ono omwana muto in stature akyakula naye oyagala odda awaka nga abaana abanaasiza abaalidde mu budde every after 2 hours owa bota agifunye bota azinyise n'azifumba ataafumbye n'emmere n'ennyumba n'agisimula n'ebweru n'ayerawo nawali omuddo we gukuze ne bwebimuli n'abirongoosa n'engoye n'azooza bw'obisobola byonna if I will go into that question if mbisobola how do we handle kati ekisooka waliwo ebitasoboka ekyo kimu kiringa mwesanga nti oli lubuto ne nkugamba ofuna ddi olulala tosobola kulinya taxi n'olinya boda at the same time kati bw'oba ofunye omwana omuto nga wamukkiriza kubanga basooka kugamba naye muto ali 14 onoomusobola the fact that you mukkiriza naawe you have to be involved akazibakambwe katojja kukambuwala kubanga eno decision gw'ogikoze gwakoze decision ereeta omuwala ali incapable atasobola byoyagala atasobola kunitinga yetaaga mothering yetaaga omwana olesa omwana yetaaga bazadde be yetaaga okusaasira kakati gweyagala omupakire tekijja kusoboka waliwo ebitali mu reality nti olesa omwana wa 14 omusuubira okwoza omusuubira okugolola omusuubira okufumba omusuubira anaza abaana abagolerera engoye babe ni yakulira nebotto teziriyo naye omuyombesa buli kawungeezi ozooza bubibuli kawungeezi omuyombesa kinabiro tewakikuuse banaabira bweru ku mayinja ate first and foremost you have to take your seat as a woman n'ogamba nze mukyala wa wewaka actually it can even take you a day kubanga ayinza okubanga ye wabwe baba akuuta kinabiro bakikuutisa lweyo ate gwe okuutisa brush so nawe you need to netaga time yomuyigiriza byenjagala aha n'omugamba wano bwe tuba tubuuza tufukamira bwe tuba tetunnalya tusaba okay oba mwana muto nga tonamuwa boto osooka kusaba nti bw'okeera ku makya naaba n'omubuulira kubanga wanaze wuwo yegwe liida so toleeta bulesi n'oteekaawo omanye emirimu ok kakati zino boto zizino tuziteeka wano kwegamba nobanka bayibuli egamba bayibuli etuyigiriza nti twawula eby'omuwendo mu bitali bya muwendo you're leaving this girl omulekera abaana eby'omuwendo oyagala okukwata sente sente zirina bye zitajja kugula nga byonoonese bw'osanga omwana wo nga bamukozeseza byolaba byetulabako eyo mu buvidiyo ekyo togenda ki replacinga with money this kid is going to be tortured and all that but it takes you one day to teach this girl saba mukama wo omulimu manya ofe omugambe nti nalesa omukozi mupya mbadde nsabayo one day muyitiremu nga bwe bitambula ewaka anita noba mutwekozesa nabwekozesa naye obeera nga gwe bakozesa gwe wegulirawo edduuka gwe oliggala gwogenda mu katale gwosuubula gwosiba enviiri musalo naye oyagala naawe ayeekozesa omuwala ono omuleke at 8 nga n'okumanya tannaba kati brand ekyo kiwagambe manya priorityzo yes priority yo eri ki mu kiseera ekyo season gy'olina mu bulamu bwo kubanga oba sente londako kimu bamaama londako kimu what is your priority ekisinga obukulu because it is always comes back to you when this kid is in trouble it is you to suffer yes tata wajja kugamba lwaki oli careless omwana addukana
Muli bachafu. It always comes back to you. So oli mukwangu ogule wedduka. Yes. But when this kid nalaba ko mwana yafanga bamundiglectinze. Mwana nagamba mama wengenze kusomero. Ensi bye nebase. Ngolubuto olunuma. Kale webake tujja kugenda encha mu ddwaliro. Nazukukane kwemu nabako wasoka ekangende jakudda yakende kudango mwana afudde omwana omuto watandikira okucommunicate nga naga sisibye bulungi mami nayo lina byokulembeza okitegedde olina byolaba nti bisingako ku bulamu bw'ono omwana so do you know that most parents we do those mistakes? That is why I'm looking at it. Do you know that most times we put work, money, job, first career, ulichimuche tusosokusoka abana. Ati omulimu bajja kugobala ero, oyitewo mwezi gumu ofuna omulala. Omwana bw'anaafa, it takes you a year. Ate era tojja kufuna oyo yennyini. Even a job you can get a better one. It takes me a year. You're lying to me. It will Umana take me one. That is the cow. That is the cow. You can't do this. I can't do this. I can't do this. So katimanya, mubulamu wabichebi weyinga. Obisoso mashanita. Obisoso wenga gwe. Thank you so much, Anita. Tell her. These are the mistakes that we are talking about. What are the roles? Omukozi house manager wa mulesa waka. Yenza mulese kuchara. Avunanizibwa kubyenkana ki? N'omwami mumuteremu. Anti abana bali pressure simba muwadde kati n'omwami mumuteremu. Anti nze ndi bize nyo. Anita ndi bize nina waka, nina fulu. Nina bagole. Nina nakuze sijia kubela uo. Njaka loyo gele kumuchia aloyo. Ngani kubigele vyo mkaza alitu busy. Ngengoye zo mwami omwala ya azgendu zikolola. Jazoza azgolola. Masuka agoza agagolole. Amanyene vya ayambala. I'm not going to be able to do it. Ate ovunanyizibwa bwe tosobola kubugaba. Ne bw'oba ng'oli bizo otya. Kye kiri kye nagambye tumanye season ki gy'olimu. Weepimire. Kubanga waliwo be tulabye bano. Nayagala agende ku launch ya Herald. Agende ku stand abeere ku mbaga. Abeere mu week ejja abeererewo ne ku bridal shower. Week eri balina choir practice. Kwegamba week yonna taliiwo. Weepimire oli mu season ki? Abaana bato manya nti weetaaga oddeyo eka oyambeko ositulire ku mugugu omuwala oyo gwe waleseeyo emirimu gy'ogikola emirimu gigyo abaana babo ennyumba awaka gwe maama so emirimu egimu obuvunaanyizibwa obumu tebusobola kugabibwa however busy you are bwemanya nti kati nga nze Brenda nze ndi wa safari emirimu gyange naye te bwemanya nti naagenda mba neetaga nendeka amasati g'omwami nga gakoze ekyo gategekeddwa era nga manye no Monday, Tuesday, Wednesday vesti ze ziri ludda waziri wano mwami wange vesti zizino sinakindi biteke mu kisenge lwaki ate obireka eri abe nga yeetaaga okubuuzwa omuwala nga ate toliiwo oyina okuba omugezi yes bakolere timetable ey'emmere yes bakolere timetable ey'emmere yes omanye nti leero Tuesday bagenda kulya kino na kino obeere in touch ne famili yo Brenda nze nakolanga abanange baalinga bato naye nga nkuba essimu buli lunaku ku ssaawa emu eyo regulo ne tusaba ngerezo edakiika njiroodinga n'eddakiika ebyali emyaka ndooza nga mukaage mayigoba munaana ne ndoodingako eddakiika zange ne manya nti 30 minutes tugenda kuyimba tugenda kusoma lessoni tugenda ku abaana bagenda kumbuulira bye bayize ngenda bawuliza kuba by then ndooza ne video calls tezaali nnyonyonyo naye kwegamba waliwo obuvunaanyizibwa bw'otasobola kusuula nga maama
Ekisenge kyo lwaki bakiyingiramu ne bakikulongooseza nze simanyi bunafu baana bwe balina bano tulekerawo okwewolereza abakyala b'omulembe guno osookokirira eno wansi w'ekitanda osiimulireyo bajobateerayo ebintu bye muta so waliwo obuvunaanyizibwa bw'otagaba nga maama yes then oli mukyala ki oli maama ki what makes you kulabira ekyobugagga kyolina omwami wo n'abaana sikuzaala buzaazi na kubeera Mrs. someone no so when we said fathering is not just kuzaala mwana it comes back to women nti kuzaala obuzaazi tekikufuula mama yes obuvunaanyizibwa obugenda nakyo bukulu nnyo nti mama yeerekereza yes mama ateekamu obudde obw'enjawulo mama n'amanya nti ono ali mu bigere byange aze kuyamba nze soka nnyambeko bino ebizibu naye bino byange weepimira ezo puroguramu ennyingi n'osalako n'omanya season gy'olimu abaana bwe balikula onaagenda buli gy'oyagala yesawa zino ffe tutambula tuyite wonna kakati kati Brenda kati awo olinaffe twegombawo naye season gyetulimu tennakkiriza kubeera buli wamu buli saawa twalina balongo olina balongo mu nnyumba oyenjeera biki do we need the maids that we get never have red flags wofuna no ignore omuwala yakatuuka awaka omulaba atandise okwambala bwati bwati omanyi baŋŋamba nina gye nasanga ebaŋŋamba abaala tebakyayagala kukola mu mayumba gali mu bikomera nga tegali mu baami omuteeka mu kikomera temuli mwami teryamuwanako teryamutunulako eyo tabaagalayo wakiri abeere ku mizigo ajja kuwangalayo ne which are the red flags that we look at and we should not neglect ng'otandise ozirabako nogamba not only ku baami baffe naye even on general ne ku baana you're going to tell me about takisusa ati ayiseewo nitogenda kumbulira zenna nditegedde nti omukozi ono nabwembeerawo abaana tebamwetaaga those red flags I would look at then I realize my children are not comfortable with this particular mate when I'm not around let me start with Taylor okyogeddeko bulungi nnyo ekyennyambala Brenda bw'oba ofuna omuntu mukyala munnanga ali eyo ezo ze expectations zonna obicommunicating lewo mu nnyumba wano titwambala bwetu tetwambala bwetu ti kakati red flag nze gye nali ndabyeko yali yanyambala nayina omuwala lumu gwe bandeetera nga bambi mulungi muwala muntu mulamu naye ng'ennyambala Brenda si yawaka ennyambala ndoza yali ya mubbaala samweya ebbeere libeera kungulu akabina bakakutte bati siriiti mpanvu bwe ziti so kiba kirungi era bwe nakiraba ekyo nensooka nemugambako emugamba munange wano nno nga twambala mu ngeri twagala kwambala mu ngeri yesitaza oyinza okuba bambi nga toli muntu mubi munda naye ekyoyambadde nekikulabisa nga ng'omuntu atali ki atali wampisa nungi so bwe nalaba nga ate takitegedde nemuta kuba nina abaana abato abakula mu baana ninamu n'omulenzi nalabye ka vidiyo ennaku zino nga dadi afuluma awaka nalyoka mga dadi towerabidde osanirira enviiri nalinya nekunte basobole omwenkanakana musanirira enviiri Brenda taawo aba ayiseewo boundaries nedda nalyoka mutereza ekitogi naye ono ogwenjogerako yali avudde kubanga leeta era olaba omukyala ava mu kisenge oba one of the relatives that ye yalaba omuwala ng'akola ebyo namugamba gwe omuwala akola bino nga omwami ava atya mukisenge ng'ekitogi tekitegedde naye nedadi n'ateekawo omutwe ne bamusanirira yasooka ngalinga agaana nono yalisokaninge n'atereera ne bamusanirira eyo red flag oyaba teyazze kkola ayinza okubuuza dadi ngaafuna dadi tukutegekera ekyakawungeezi
Nedda, nedda. Ati awo. Wetu ino kusettinga limits ne boundaries. Omugamba nga wakamuleta mu nyumba muno nze mukamaawo. Banange abaami abali eyo kiba kirungi n'oleka mukyalawo n'amanaginga ebyabakozi. Kubanga lwaki? For sure, omukyala ye ne Bible mu Proverbs 31. Si sasoma mu mwami nga yagula ki ebyokwambala n'ategekera ennyumba n'agaba emirimu n'akola kya bagamba ki omukyala ali virtuous. Mukyala wo muwe chance ebeera virtuous mu nnyumba ye mu maka gammwe. Omukyala awulirenga ng'alagira ayinza okuba mukambwe muko muleke. Ayinza okuba kisusa bimugambire nda yakabaye si mu maaso ate gaani g'abantu. Nese mutata ayinza okudamisenya n'awaana akawala kugamba kyuka naye papa. Naye olumu nga wekyekinga muyinza okuba nga gwe ayiseewo. Kuba bamaama olumu oyinza okulaba ekintu gwe n'okitwala bulala. Omwana n'omugambako mu ngeri etasanyusa ng'ate okisusizza. So ne messages ezo ne ba daddy ze batugamba. I think it's good okwe reflecting amo. Newe kuba mu mutima. I think it is okay. Kisinziira setting ya waka. Ate we mubanga mwakyogerako ne daddy. Omwesiga muno. Because you could be away. Yes. Because oyinza okuba kati bw'okola mulimu. Gw'oyina night shift. Ate twogere ku bintu ebi happening. This is normal. It is reality. Tuyinza okwagala okubeera ne ideal home naye ng'ate embeera tejja kisobozesa. Oli musawo oyina okukola ekiro. Omwami ye akola misana. So mu mbeera ng'eyo. Naira boundaries, you know, boundaries should be set. Boundaries. Anita, what are the red flags I should look at? Kakati nga tonalaba red flag ya mukyala oba muwala gw'ofunye manya omwami wo. Ayinza okuba nga obunafu bwe bwa kasikaati. Nga bunafu mbapedde kwa mantu sekuleta mukozi basajja. Ng'otemanyidde munda n'ogamba habambi omwami wange olwali abasikaati tasigala kye. Kati ate gwe omuleetedde wholesale abeerawo buli lunaku. Kwa kinaba tekiri. Ababeera ng'obunafu bwa sikaati taliiko kiwala kuba kiri kitya. Kiri nti kirina sikaati. Kati you need to know your person. Ngabo omusabira n'ate tomuleetera kikemu mu nnyumba. Kati kino kitandikira wali eri bw'oleeta omuwala mubuulire do's and don'ts ewaka. My husband is my husband. Nze mukolako, takukwatako, si mulimu gwo. Omulimu gwo kusiimuula n'abaana. Omutegeerezaawo. Oyeze nkuwadde zooyoza. Bw'oba otambula ako kalayini tokasala. Bambi bwe ndi kusanga okasaze. Namanya omuntu we bwe ndi nga yaakatu ate era n'omubuuza onoobisobola. Obitegedde. Kubanga kalayini ako bw'onookasala fesi eno si gy'ejja okulaba. To be another one. So you need to be as open as you know, because this is your home. You're in charge. Kati Muganda agagambye nti abaami baleka abakyala ba managing ewaka. Olw'okuba Katonda teyatuwa kufuga ffe. Kakati naffe tuba tufunyeyo be tufuga bameidi. Kakati baba tubalekere tubafuge baffe. Kati afuge ffenna naye in other words kano kana akakundi akatonotono kano kale kankeefugire nkamanejinge nange mpiteyitemu nawo bansobola. You know ebyo ebitono. So endala red flag omuntu asobola okupretending tayagala abaana. Kubanga abakozi abo bwe baba bajja batustadinga kikyayagala. Bw'afuna amwagalira abaana. Kati gwe n'ofokasinga ku ekyo kyokka ebirala n'obivaako. Nga inakto kubanga kankubulira okwagala omwana kigenda deep.
si kumuwa mmere. Loving children. Mpulira yes. Y'abantu abeerimba nti I loved this girl as my own. You're lying. Kubanga owuwo owaayo n'obulamu bwo to save that child. So kati omukozi mulage nti mukozi ng'atuuse ewaka. Tomukwana kwana, totawana. Mukozi, my dear, you're paid. Tebali twagala mukozi. Nebo no ba nice. Nebo no kolotia. She's a maid, yava wantu walala. Attach manya ze kola. Tela yangambie ko. How would you feel? Singa mukama wo wokola na ye. Wosula na ye. Yes. Okitegedde. Banange. Kubanga jukira abaana bano nabo siroza nti ye yali dream job yaabwe. Naffe ba boss tulina okuba kind banange tubeere ne grace. Yes. Being kind is okay. Mukwane. Principled is also important. Anita, mukwane. Si kibi mukwana. Obeere mukwano gwo tijje. Waliwo ebintu tebirijja kuba. Okay. Chiringo mwana gota zana. Omwagala ebimala. Aha. No, oba tomuwalana. Omanyo tia kati kino chimala. No, obera tomuwalana. Obo muwanidze. Manya njamu sivise. Manya njamu wanjamu. Yes. Na ye manya. Aha. Kwanga, abera part of you, yes. Na ye chengamba. Tobera nyo, tomwe manyiza nyo. Okay. Alimo kumanyira. Tandiko kuga. Ngorudeyo mami twagala kujula. Atwa inakolo mu. Nga sobola so, nokube simu wa mukwano gwange akubira bawe mami yakayingira katikati kati aha kati echo chiba usimanyi che yali ayagala yes yes kati bo mulaka ololo aku kale olude mere yayidde da really so kati oyi ayitawo kubanga bakati mulage you here. You're doing A, B, C, D, and how much would you like to be paid for that? I want this much. Okay. You negotiate the price. Muleke akola sasulwe. Kubanga. Tuleka kumilimu. Tuleka kumilimu. Kubanga ngane ya buogenda kumulimu. Chepe ichi watu wanzo kuwa incentives ngo mkozo mbuji. Allowances. Yes. But that doesn't mean inti ogenda kumanyira mkama au. Then kati. Aba kozi vale koku baku wanisa abana. Kubanga aba kozi they are not permanent. They will go. Bagenda kubera na attachments. Babera affected. Now we can yin your mugo. Aha. Abana baba gambe. These are helpers. They can go tomorrow and we get another one. So don't be so much, you know. Mugambata yaba sobola. Agende na ye mu bedroom, mukolere kino, abere so close. Zabana bange mbagamba. That closeness is dangerous. Nti naye ina mama we. Amwagala nga nze bwe mbagala. So when it is time for that for person to go, mugamba naye mama we amuyise. Amwagala ne mbagamba mwe mwandiyagadde ne mbeera away from me. No mami. Ne mbagamba kati naye mama wa akola ki? Amuyise. Amwetaaga. Yes. You want to stay with her ate mama wa amwagala nti no. Okay. So abana ne bayiga nabo. The children can be respectful. Ne baba nga tebamuyise amumaaso but. Tebaba so much, you know. Anti tagenda, zeba genda sija kulia. Thank you so much, ladies. This has been a nice evening. Okubela nga tuogedde kuba house managers, house helps. Bwetuba nga tubeera n'abantu bano, there are mistakes we should consider. Disrespect. Nzeba nange ebirala byonna mu bikola naye nze disrespect. For me, it is a no-go zone. Yes. A no-go zone. From day one, when take wakuba nganze, ndi mukama wawo, of course, mchoge deko, but the way you treat... Atali na mpisa, vanoewa kuziza na kuzina, atali na mpisa. Oyogela damu. Atali, ejuko wangambi okola, ancho mugamba lelote lezeche. Atali wabando ngambi, okay, yeze ya gambi, ejua atene lelo nzenchu usiza. It is me, it is me, nzenda gida. So disrespect. Age matter in yes. Age tetu joge deko netu andi joge deko mkulu nyo. Abantu aba sukiri dolusi. Beta aga mkule la fe. Mkulu banabu. Aba sukulu mbanabu. Aba sukulu miete mwaba wala abato. Mwandi balese. Bakule na fe bakulu banabu. Maybe we can manage.
naye bw'akolera omuwala omuto ayinza okuboggolera nga maama we nno nafunafa ng'anobye mu bufumbo azze okukola taleega asiimuula kati ne biyitamu nebiyita eno nenzija ne mugamba mukwano mbadde nsaba kano okakozese kajja kuzebibisiiwa sibikola ebyo emyaka mugigenderere as much as you're desperate they told us desperate is a sin as much as you're desperate consider emyaka gyolimu n'omuntu gwoleeta toleta kaana katonyo okyali muwala muto toleta abantu basukkulu consider age consider abantu etiquettes ze bakuliddemu bwaba tazimanyi muyigirize family values fano tuli bakristaayo tukola tuti tulya tuti tukola tuti those are family values don't compromise your family your life for a house help see you next week thank you so much okubeera nga mubadde naffe tukyayogera ku nsonga y'abakozi eno abantu abatuyamba bakatubaagala era bw'obanga obadde olaba programu eno ng'oli house help ng'oli housemaid we are not saying we don't need you man we can't live without you tubeetaaga emyaka egimu tuba tukyabeetaaga but tulina twagala tukolagane bulungi ng'ozze kukola nange ndi mukama wo buli omu abeere bulungi bw'onzikiriza otereka sente zo ne zinnema okuleeta mu ddesa nina kuba mwesiga December ng'ogendeka ne nkuwa omwaka gw'omulamba so tubeetaaga in our lives.